Tangira ndawuzi. Na kutegeza ndawuzana juzi wanu. Niganti yomu kubasinzibwa. Ila nega ingirijia ya tekelwa tekelwa. Mchala ba yafumba angemele. Na jia kaka uo. Na saka kaka mele na teke nkoto. Juki na nchie. Esigalie nkote ilio. Ie mbuga ya ndawuzana. Kaleno ya musabanga muwalize mele. Ya mkumile na habana. Mumbele yoko na kukwa banga kusinza. Kakati tuino kusinza. Okwa banga kumusozi. Kumyanja ebibile emiga nenzizi. Emiti ebiwonvo butunumba nebiswa byonana bwabanga bisinzi bwe nana betu jagena tubimenya chinna chimu choka tuina balubale ba wiki bebaliwa nga nabo basinzibwa aba wiki nga bogamba mu kaniso bekereze anti wali abatuukiriva aba wiki hakati neno nayo mu nsinza ye chifirika obe ye chinansi era nayo waliyo balubala aba wiki ojagena okwesanga nga buli lunaku luina erinnya lyalo eganda na yeye yali echali tumi wanga yabanga lubali tandika hakati olwebalaza luiti wakazuba kazoba na yoyo inairubali unurubala atambulira mu nkoko okay nkoko ye muku bitu nuri lwenye wano mkusinze buwa mbiyo kusinza wano mbuganda okay ila singama yembe gajanga wakanga waliwe nkoko nkoko ya sora ngo ukulakola akantuko nake ekola wakubanga bamu batu bimanyi okula ga mti waliwe nkoko ina akantuko ekola ga bobakati walio kulide kabakati ninga si nkoko lima si kukekema ne ina kantu weka kola bobanga aliwa deko mchale nkoke za finansi osobolo kaulia nge ina chera bie ate goluso olakati neboboli munjunga webasi ngebweru walie mbuzi nera be obo muntu obe chintu chona osobolo kubaganya amatu gwe noloza ye kunkumula ne yebe ina chegamba kakaba nga kabone la kalaganti waluo chelabia okay nache chimune ente tena ye fuwa mpulida fuwa mkogo chitakeza inache elaba kati amantu wabali nga babi manyi babi gende la kati chimune nkoke eno buwaba wasu ulanga ukubanga waka waluo chiliwo na inga tichiri visible ikazobo uyu inga tichiri visible kati inga yesu wolo kulaga kakati onurubali chegamenti ya tambuli ya mkoko wawafe njokereka kazoba kubanga kula ila wano katonda wangu katobola idoyo labo sara chila ila ngachi manje chitegeza haba chitegeza kakati nkoke ngabwe gambie neba nge kulaga subulo kubake ngeri jochikolamu noko ngeri yonao kulabe nganti ojawecho voli yao cho nkoko cheva dela vio nkoko ya kazobe nela ya banga ya lujumbo mudu gavu okay soso enziru gavu wabula lujumba omudugavu nena nga kalimu ekali iba mwaka hakamiyo kilivaku lujumbo omudugavu nga sinzi lugavu kubanga ate bwebanga nkoko nzi lugavu ate iyo ekole ichintu chimu ekola kubita ambubyo ka kachovola wajage no kwesa ngangabuli gubatu menkoko ba mgaleta lujumba kubanga lujumba akola bingi nkoko chikula cha nkoko kati ati okule kawa sa mize nya batero bigambe bajjo kuvitegera nikati gwe mwa mama pina wenyo muno onyeza ajachitu gamba awo ye yakati asobolo chiko nyola bulonji nyo bange ne gabula ebintu binje gabula empewo ya lujumbe eyo emisambu ayi mizimu binji ye gatta eliyenziru kafe kola kuchimu ilabo boi ne nkoko ze wakanga nziru kafe teziba za tunzi nyo ngazi na injeru wabane za lujumba mumbere iyo katuina lubale ya sinzi buanga elanga ya sinzi buanga ya sinzi buanga lwa balaza oyugwe mtegezeza okay elanga buula ba mungabe nake enti mkerezio jageno kwesa angabulu na kungolu wale lino mtu ukirivu walo gubaji ukirirako jukira nilwa kubanga haba mtu mugenda yomu makerezia nebuli lunaku wabayo kusaba okay kusegeza nilwa lunaku luliko mtu ukirivu walo akati netugenda lunaku uluo kubile tuito lwa walumbe ye walumba soka ye kazoba kubili walumbe uluo kubili walumbe ono walumbe na ngabo mmanyo wetanda walumbo wetanda abana benge ye bebafu na izi wakulubalo no bebatu walanga ye vintu no kulongosa embuge yo kati uluna kulu nebalu tuwala nti walinga lwa kumbula eri abo uluo kubili kakati na haba mukiri zabo nanti haina amanya ina biasobolo kola na chi nabonga tebakula olongu biti tebakula abobe gambie buli lunaku lulina ebyalu akati olongu biti olongu abamu kiliza ngaba abamu gena ngo kuteleze mbuga ena bulichimu baba tebakula tugenze kuloku satu oloku satu olua mukasa ye mukasa oloku satu nono basi nzaka koji ajia mukasa lubale wenyanja ono abavubi
tebakolanga nga babera mu kumusaba abawe birungi abawonya okufiira mu mazzi n'ebirala mukasono jukira nti yagabezza de mukasolo kuba nti yagabezza de era atambulirako bingi nnyo ebimutambulirako era yesigamizibwako bingi mukasa mukusinzibwa kuno okw'ekinnansi bintu binnyo ebimutambulirako olw'obukulu bwe kyaviirako abasamize obutakola lwakusatu olw'ensonga nti kati mukereze wali etteeka erya kereziya eriga nti olongoosanga olunaku lwa Katonda kyekigaana abakatuliki okukola ku Sande kati ne bano seba abakulu ekibagaana okukola olwokusatu kuwa kitiibwa lunaku lwa Mukasa bo bamutwala nti munene nnyo nsinze eyo kati bava olunaku lwe baluwangayo nga tebabeerako ate mbu nange nzize mu mbuga babankoleko ate nnyanja bino kuwummula kwegamba mbufunze olwokusatu mbusamize ye Sande yaabwe nga gwe bootuula waka n'otakola olw'essande n'ogenda mu kereziya n'odda nabo tebakola naye nga kiva ku Mukasa ono Abanga tulukupyo pwepwepwe mukuru atuse n'obunyoba tusabye okulaba obunyoba bwa Kabaka watandikawo mwaka ki 1882 ogoberedde bulungi nnyo nange yavaayo ng'omulonde wammwe okubatuusaako nesijemera Mukama eyantuma ebindi okubatuusangako ebindi ku mwoyo nange nesijemera Mukama era kale munnange natandikira wano ngabo yandagira nkutegeza nti mu nsi yonna abanyumya obunyoba tuli babiri nze n'omusajja omulala ali e Japani oli anyumya mu Lujapani nze kambubawo mu Luganda Mukama yalimanya kyalimpa nga ntuuse ku mmeeza y'entukuvu amiina abange obunyobaandagirawo nakoma ku mulundi ogwayita nansonyiwa akabanga kabuze nnyo naye nsuubira temwerabira kubanga bwe mamba somesa nteekay'omwoyo nammwe mbasaba muteekey'omwoyo kwate byotusomesa muli bigamba nanti omusajja aliwo yasomesanga obunyoba namwe mulimu banyumiza mu mirembe gyabwe tandisebwe nti tandika sebo munange zuno twakwenda okufundikira ng'olukiiko olududde munange omusajja ddongolo ppenekemu yali agenze n'anona abantu be nga buli omu agenze azzeeyo anonya abantu be bonna bonna nga bwe baali bajja okuva musereke n'ennegereki kingidomu bonna bonna baali bazze kyokka nga ddongolo ppenekemu yaleese dda mukyala we kyuluza piyocu Chuluza piyo chu. Choka bwe yatuuka eno. Nayagalwa nnyo era yayagala nnyo obunyoba. Nagalwa. Era kutegeeza nti yatuuka n'ekiseera n'akulira olulumba. Ne bagenda bawamba Sereke n'ennegere Kingdom ne bagigatta ku munyoba. Bo gye baava. Yesebo. Baava. Ne bufuuka obwakabaka bumu. Mwattu bwagaziwa bwagaziwa. Bwagaziwa nnyo. Obunyoba eno enkola ey'okwegaziya nga buwambawamba ebitundu ebirala bwakikola. Bwagikopa wano mu Buganda. Tebukukola ekintu kinene nnyo era obunyoba ne bugaziwa nga Lwera. Otegedde kubanga nawano Buganda yawasinga yawambawo buwambi mutereevu yayiwa yalina ntono nnyo yali nto munnange nzuuno wano omusajja digingi mbojoka yoyo puto omukulu w'ebika okugamba saabanyoba nti ndi yizimizi mupwopwe zikanga ya perewundo jupipipie zerepumpu gujuju owulidde mpulidde naye sitegedde nti omusajja yayita saabanyoba nti amuyise yaani ani yesaaba kwenkwe digingi mbojoka yoyo putu akulebika byonna amuyise amutegeezezza nti yimzimizi mupwopwe zikanga ya perewundo jupipi zerepumpu gujuju gujuju ng'ategeeza kya ebbanga lyenkoledde obunyoba banaye temukwatanga muyadde okusobola okutereezaamu kati mundaba wano olunyankole sirubeeramu nyo nembanyiimu agandi nti birala musobola okutumyayo nemmwe temukwatanga mbanyiimu ekigambo akomererwe njogera ebigambo ndabusaseka busesa tuna butunuzi tategeera akomerere mu lunyankole bakita abambu omusaalaba kale nno nkutegeeza ntegeeza yali amugamba nti kyokuva emikolo ejagwa tewali kyagenze mu maaso okyogola tugende mu maaso yesebo baatuuza olukiiko lwalimu ebika binansangwa biri ebina yesebo otyo manyi bulungi nnyo baayita omukulu wa buli mukulu wa kikanga alina okujja ebika ebina akiikirire ekika kye yesebo ebika ebirala babirese ttale si kubisuula busuuzi naye tebyetaagibwa bino byebinansangwa byebisalirabu ebirala mpulira omusajja gujanja ya perewundo eryakulira ekika kye
entegeti ehitibu entula wano Jio. No musajja jagamaya tepeye mpo akutila chikachi akatiapa akatiapa kekatiko akatiko kawa no yigapa doti yali akutila jojojwe mfungu neruka zababa teyegeme mpujaja yali akutila chikachi niegeme munyera niegeme munyera koloko tembozi wana habana baja mrukiko duerumu no musajja swaba kwenko digingi mboi joka yoyo putu ngo mkuru wawe Saba nyoba buke buke muni hapu angwewe bu nyumia nyoba ino kubera mu sokote mbozi ndi kuchi nyumia kintuta mtuuzi andika fumite fumita ye mbozi konanga atuse kulida ukiko matutuzi za bonabe bajise baze bonaba ze uluchiko lugumide digingi mbojo kayoyo putu omukulu wabyo na soka ababu zaku yero lukiko nanabe ruba kwa amalizawu na rangirira omusajja pyopyoni ujuduwe gogo munyu Olukiko lwatandika tebasabye. Atandise. Alangiridde omusajja pyopyoni ogujuduwe gogo munyu munyu. Kino ekitondeddwawo kamwaka ekyavudde mu bali abazze abaseregene akirangiridde era kitongozeddwa mu butongole munanga bw'amaliriza era n'alagirirawo omusajja lugaza baba tiyegeme mpujwaja akulira niyegeme munyera chikecho amuyigirize bulombolombo nene ono ebyabanao ba otyo mukuru munno akulira chika muyambo musomeso bulombolombo nene nono ngana fona bwetu awambange sazo va kubunyolo ne tukandi kati ne basirika abakuru baba somese nono nobu wango ya muganda anyinyo ogoberera nyo koloko tembozi fumite mbozi munange otyo nono nobu bulombolombo misomeseddwa choko waliwa ex officio yalite ya sanyu kila cha kugata bantu bano ex officio nemu parliament baina nabo parliament jitu kati ngabo gati kati kile ya vako ex officio ya umula otyo wechi tumo nchi twali dongo sokote mbozi tukati kati saba nyoba ya soke la dola manga kompo mapumba ya soke la dola eno fego tuita kati kila otyo kompo mapumba ya soke la dola mbunyoba ya liaiti wa gurube gurube ntwiga zakaga ya ntuti muwere mepu ntuti muwere mepu wamu baduru demoga yali uwori omusajja oyo kompo mapumbe ya soke ya liaiti wa gurube gurube ntwiga zakaga ya ntuti muwere mepu nari okajja atala gawa azemulukiko na yaze aze bamu ise ata itidwa msakala muntu na chereta aze wachireta ngo msusi wa membu aze na soka batu nuli lati mungeri ye kimba e kimba mungeri yo kunyoma batu de jukira msaji ono pyopyoni juduwe gogo munyu yali ye yali avuderi kakati yaja mbunu aze mbunio ya mwanjula kakano mwanjula aisi nganya no msaji ono kumuliango alami katika chisa nyukira ya chisa nyukira chechimulese elabu atuka na atu ulao otio nalio kwa gamba nti mpopo kwa zijepu zijepu checho manga wanga woo luwasi ya magamba woo woo muruni oba chitegeza murabye si wene ya yoswa de yali abategeza ndimula woza bemukola bina ava mwe chike chiramu mulabye otege chiche chadako engo nini ntote nesituka eli uwobeda weli oye ebeda kumuliango kwa nyumba mogo mwapo pateva wo yenga wabate wali ucheta kisabari kari wayo nesituke baisi zo muko mchaba